nze nkola nga minisita w'ebyobwegasi n'omukulu. Kabaka Muteesa II kyamutwalira emyezi 9 nga tannasirugero. Ekifo kya Luyimba tekikungwa Saabassajja Kabaka kiseera kino ngenda kikuwa ogyebeegereko tegeza abulungi Yesu yasindika Kabejja akomewo eka gyabazaalira baasomoka omugga mayanja ne bagwa engoma abaana gye basanyukira n'abajja mu maka gye bakola batya okulaba ng'obufumbo obutuufu musajja na mukazi n'abagaba olw'okuba omukolo ogwo ogw'okubika ebikolebwa Kabaka nga Kabaka abisanga wakati beewuunya nnyo okulaba abaganda abaali bakama n'ebigambo ebibi Saabassajja tulina omukungu wa Saabassajja Kabaka era nga yatwala obuluka buno ogwa Saabagabo owekitundu kino kya South Buganda Station olw'okuba yali amaze okulaba obuzibu obuli mu bukulembeze nga abantu bakole batya bwe tunaasoma oluberebere mwenda olusooka alina enteekateeka esingawo ensonga ey'okusatu lwaki kano nateekawo obufumbo n'abugawala bebatwala ebibi okimanya ekisooka kiki kulaamu ogole oyogedde butuufu twagala kwebaza Saabassajja Kabaka olw'okutumbula ebitone ng'akubiriza abantu okwetaba mu by'emizannyo omuli emipiira egy'amasaza n'ebirala byonna tumwebaza kubanga ekyakikoze ate nga kimu ku byenfuna ebiyinza okwongera ku byenfuna eby'eggwanga kubanga mu mawanga agakuze ebitone abantu babiryako netwebaza olw'ebyobulamu byataddemu amaanyi okuyita mu kugaba omusaayi mu kujjanjaba obulwadde bwa nnalubiri ate era n'okubanga alina targeti y'okumalawo obulwadde obwa mukenenya abantu ba Saabassajja njagala nammwe mujjumbire enteekateeka ezo era n'okuzeetabamu nga mugaba omusaayi mwekebeza omusaayi n'okwewala ebikolwa byonna eby'okwegadanga naddala eri abavubuka Saabassajja Kabaka tukuyozaayoza era tusaba Saabassajja Kabaka owangaale nga Mukama ye mubeezi olw'okuteeka amaanyi olw'okulwanyisa obulwadde obwa siriimu n'okuteeka amaanyi mu kulwanyisa okujjanjaba obulwadde obwa fistula mu bakyala era ne ssente nnyingi zaateekebwa ekitovu abakyala bangi bajjanjabiddwa era bawonye njagala okwebaza Saabassajja Kabaka olw'okutumbula ebyenjigiriza mu Uganda ne Buganda okutwalira wamu ng'ateerawo amatendekero amasomero Saabassajja Kabaka ateera mu kutumbula ebyenjigiriza awadde abaana basalizi bangi nga tasinziira ku ono azaalibwawo oba azaalibwawa naye bannayuganda bonna baganyuddwa mu basalizi okuva ku primary secondary tertiary institutions awamu ne university.